Abatuuze b'Ensumbi Kyebando mu disitulikiti y'e Wakiso be baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'okusanga mutuuze munnaabwe nga yafiira mu nju ennaku nga 3 eziyise. Margaret Basigirenda agambibwa okuba ng'atemera mu myaka nga 50, abatuuze bamusanze mu nnyumba ye ng'afudde era ng'abooluganda lwe ababadde baludde okumuwuliza be baasoose okwekengera. Wano waliwo obuzibu nti waliwo omukyala afiiridde mu nnyumba n'ekirabika amazeemu ennaku nga 3 kuba n'ensowera nnyingi. Tuteebereza okuba nti afiiriddemu bamusujja kubanga kyajja buzi kitukuuseeko leero muno ne tulaba nti akoze ki afudde. Yava ku mulimu ng'alimu omusujjasujja omutontono naye ndowooza ebyennaku abadde mu nnyumba bw'omu omusujja gwamunyiikirira ekiro n'atasobola kweggulira oba kweyamba n'afiira mu nnyumba naye badde bagezaako okuba amasimu ge nga livuga nga tewali agakwata paka yaggwako omuliro. Wabula poliisi eyanguye mangu okujja mu kifo kino okulaba ng'ejjawo omulambo ogubadde gutandise n'okuvunda. Olw'okubanga omulambo guno gubadde gutandise okuvunda, abatuuze baganye okuyambako poliisi ne bagirumiriza nti guno mulimu gwayo. Oluvannyuma egujjeyo n'eguteeka ku kabangali yaayo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza ku kyassa omugenzi bwe kugenda mu maaso. Hairat Nakaweesa, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.